omuntu ali muddwaliro government ye mujjanjaba ate omujjayo mu mbeera eyo really that is inhuman sendi sendi tewali bobi kyagenda kukola nga tekiri calculated kyoba omanya is wise by far sejirinya si wa bulijjo sejirinya agenda kufa nga nkoko sejirinya si gwe sejirinya is not sendi kuba sendi osobola okulwalira wiiki ne tutamanya ate ntagala kumanya okitegeera he's a leader sejirinya has a full constituency that is following him looking up to him as a leader ekiruma sejirinya si bulwadde nti bwa muntu ye ng'omuntu Sejirinya is suffering what we call a political disease by a political government in power. People have to see and have to know how bad the government is. Tinobobi chabagama anti alabisa, alimukulabisa. Goto manye makulugacho sendi, katileka abamanya makulugacho bachimanye. Omwana wa Sejirinya, oba abalonzi ba Sejirinya. Singa balaba kusejirinya embeera gyalimu ne bamufutunulako they will understand what we always talk about a bad government tagenda mukweke bamukisenge bamujeyo nga awonye why people have to see how bad the government is sejirinya bamujeyo bamulaga abantu fenafena tukimanyi nti sejirinya yakyogera luno has been saying it loud and clear that he was poisoned by who people are suspecting that it is the government So Bobi Wine move jakola nunji nyo to show how bad these people are. Okubala gengeri obubi jebalimu obubi. Singa Sejirinya abadde yalwala bintu oba yalwala sikoseluziwe oba yalwala bichinga lyeyo. It is okay, don't show him to the public. But let us see what the government is doing to our own people. Natunide Sejirinya nga mukama Katonda wange. Abantu bano tugenda beta uduzako tutya how can you make you somebody's son like that your sons your daughters are busy enjoying the privileges of this country but Sejirinya is suffering a local a citizen because of you because of your decisions simply because ainacha ayagala kupati yegwanga lye chota ayagala abere nacho simply because of his good deeds this is what Bobby is trying to show us that the government is bad oyagala bamukweke mukisenge bamujanjabe emisenge Sejirinya omuyise wa bulijjo sendi sit down your small head big head and sit down your ear and try to start analyzing things that suit your personality not political things you cannot understand you cannot go there biveko nze topputeni omulamba ntandika okunoonyeza kambaka ku dokita kwefu banange ensinga nzibu Ensinga ekuba nze omuntu eyali yeerangiridde nti kaakati ndi mu ba top 10 ng'era entalo z'ennwana z'abasajja banene nnyo b'amaanyi nnyo top 10 omulamba kaakati ennaku zino ne kambaka obukambaka nina ginoonyereza ku dokita kwefu wadde nga talina kyankoze ensinga nzibu kikye sikoze okufuna kambaka buli kimu nkikoze kusobola okufuna comeback motoka nzokyeza ngalamiza abantu nemba kubba emiggo mu maka gange byonna nnoonya comeback nkobye bannamawulire wange mu bukambwe nga kamera zikwata nga nnoonya comeback ne nduka n'okweteeka mu mivuyo gy'ettaka ebitankwata nako wallahi nga simanyi na yadde ebipimo by'ettaka ebikuba bbulooka naye nga ssebo yenze yeetaddewo nga mediator mivuyo gy'ettaka nnoonya kambaka byagaana funye abayimbi abaagwa bazze ewange nnoonya kambaka byagaana ate nabo balinga abasiro kubanga emirambo ebiri ne bw'ogigatta tosobola kugiggyamu muntu mulamu omu tegisobola kuwaayo bulamu bwa muntu omwegya emirambo ebiri nabo balinga abasiru ate nnoomanya nabo bali bubi nnyo kubanga okunoonyeewo omugenzi ekyamagero nga n'omugenzi anoonya kyamagero tebategeera bulungi beerabira ekintu kimu nti omuyimbi ogende wa producer ng'onoonya hiiti
chokanga atene producer akunonya mu hit baje wangi ngabanonya hit nenge chitufu chiri nti yenza ya gala hit ngandu denye magombe zenalimanyi nti just ngenda kubera yoko katono mfune gwe mpala mpao nzire ku top ngabwe nalina langiri yakakati ndi mu top 10 na yemyesi mukage magombe nyimba buli gwe balwe rutomere chisenge akabadi buli kenkola tebakafaako kumpa tension ninkwata kubagwa wadenga nange nnakuwa wallahi ya Mungu chiganyo kumpa hype ningenda ko mubyettaka nza ataswadde okubeera RDC wallahi ningenda ko ne mubyettaka amawulire gaga ngongo bazze omwana nti bamusindikidde ebyokola ng'anyi okudda ku top ndute nnyo magombe nentegeka n'amazaalibwa obuzaalibwa neneŋŋaana n'okubeera ku for you page ng'oli ascrollinga nascrollinga wallahi ya Mungu nga kubaliko siriiko nfunye abantambulirako bangi kakati ntambula na convoy namba noonya mawulire naye nazirwa nze nazirwa bankoyera ddala wati abampaganga mu kusooka kakati tewakyali ayagala kumanya oli ne bwazibanga talabyeko ku posti yonnayogera ku Alan teyeebuuza ki ekituuseewo naye nga luli buli kyenfulumya kitambula buli kyenfulumya kitambula nempalampa abanjagalira ddala nempalampa abansinga emyaka nempalampa abansinga experience singa ndowooza byangu bavume gwe kasito trending nga kiba kiwedde nasirituka ennume y'ekigo nagwa naye wallahi ndaajanya okufuna obusinziiro okuva wansi nzire waggulu gye nnali byagaana kwefu nga gwe nnina okwerippako kwefu obukwefu nze okufuna kamu baaka nga nina kwogera ku kwefu okufuna kamu baaka nze topu teni nze owaakabi ayogera ensi neewulira sowano kkuba abantu kibooko nensigala nga nginaina ngaate babikutte katambi noonye kamu baaka ku kwefu buli kimu nkikoze okufuna kamu baaka ngambye abantu mujje mbu simanya tugenda kuzimba nnyumba baajeema sibajja by'abantu emiggo nyingidde mu by'ettaka mpisa abayimbi abaagwambu bano n'obulamu kyokka nga nange nnoonya bwo byagaana abantu bala mu magoma gavugira aliwo nawagibwa abantu ab'enjawulo ze nnali ndowooza nti banjagala bwagazi kumbe bo baagala kunkozesa kubalwanirako ntalo zaabwe ku musajja waabwe eyabalema baali tebanjagala baali bankozesa bukozesa ndi eno ndaajanira emagombe sikyali ku for you page sikyasobola trendinga tewakyali yadda nkubira n'akasimu biri bye bampaana waana nga luli okusooka baabivaako dda siwakyali n'omu afaayo saamanya nti bankozesa bukozesa kulwana ntalo zaabwe saamanya nti bankozesa bukozesa kuggusa ajenda zaabwe oba osanga singa namanya naalitegedde abanjagalira ddala n'abankozesa obukozesa kakati ngezaako funa kamu baaka ku kwefu ono kwefu bwe muvuma amatu amagazi kavuna mutanda nannyanikula nga ntandikiraawo okulanda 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 omanyeemu ekira ziro oba kananyanikula singa mukama nnyamba kakkwefu kano ne kannyanikula kigenda kukola nnyo amakulu g'amaanyi naye bannange ekigo kiruma ndudde nnyo wansi mu ntaana nze topu teni ngudde nnyo akatali kakati ntandise kwekuba ku kwefu
Nenga dala kwefu. Aine mpise zikuwe mirambe o. Nejisoboro kulamu keja feda. Nga angudenyo kakati obulamu mbunonya wa kwefu. Olokuwa mpuli daka gamo nti dokita. Ndo oza nti dokita azukiza ne mirambo. Nga angudenyo. Uo itakati kwe mbozi. Jukira waliwa nikaku wabala gada nti olito puteni. Tambula anga superstar. Kwe ya vera anga kutrending number one. Nema neka kati enyezi mukaga. Sidanga ngu. Nemeno kude ngurunga zentu debu tu zao. Sina chenkula kulaba anga nzira nguru. Nebu lichi munchi koze okulaba anga nzira nguru. Luachi vanzira batiyo. Natamuntu. Abantu. Baine vikolobele vinene nyo. Abantu baine sobe njinge nyo. Zeba koze. Na hinsi kia guba sariranga anzi. Na uli lanti kanyamunyu ya tomuntu na damu bantu na atula. Zena kola cheche chinene nyo. Ejita nganya kudamu bantu ntule. Ngana buli ya nengelako. Angobele linti gende li chinene cha wanga tanzikiri za kuchama murujawe. Na kola cheche nene nyo. Nentuka nokubala ga kusaidia yange ye kisanti nyamba nnyo nisanga ba mwana batunda mu bisigu abwe kukubo nengula ko obuchupa bubiri kamera nezikwata ndowoze sense nti nine ekisa kale banja galo lwa sympathy tumukazi ne dia tunda akatogu na ine muwaye mitwala abiri agenda asubule mwogo ne bijanja lompo zine sigiri afumbe era temwachi twala nga nsonga na mwandu bamugobaganya kutaka. Nabuka RDC, nabuka MP, nabuka chiamani walasi, nabuka simanya kau, simanya diso, simanya muruka chief, nabuka bonna, na jewa alani, na yera na muku jewa alani, ne mutakituwala angansonga. Ndi alani kakati ya kola nemi ni muja government. Ndi alani kakati ya singa neba ala disa mani neba chaima neba ani. Te muachi tuwala ngansonga. Muachi leka awo muti nganswa de. Na itanga wa. Woba nadayo ntia. Okugamba bena gamba anti ndi top 10. Ndi banange sichari. Ye nebe siwa gamba. Bote bachiraba. Nesobite nakola. Na ya gara okukolo obukodionga sinna kola mpi, sinna higa mpira. Na ya gara okukolo obukodio mpi ya chokanga sinna higa.